Kamba wabalinda bendaba Botengo balimba kwenne kumwekola Mukaga mwebiri okote yatandika Yaliba baganda nakunakuna Era yatana bomukago mukuronda nayita Okote weya wangula peni najika mumbiye wa muteso kwebaza Yomukubalonda muteka nakuliwa presidenti mu Uganda yefuga Kasise baja yenyini kawekere Weyalya kiriwa nyomukago mukukone Mukaga mumukaga yajogera Yatabala mutesa muli mukatalya Yokka mutesa yali musajja nyoka nyombeba Yalaga obuzira ng'omusajja bwakola Yamala okubaana natukade yattibwa Sonse yakwatibwa Yakola kyafaayo bosi yonna gyekoma Oboto obutatta mutesa yazaalirwa Olwo ne yeewaŋŋamya kuyinza bwe yanyagula Nze pulezidenti wa Uganda omujjogo Nze kamanda yinekeefu akulira amagye Obuyinza bwetisa siwa wabirwa Olwo nasiba abantu awatalina kwewoza Abantu n'abayikisa emmundu ng'embogo Kawenkene Omusolo ne gulinnya omunaku n'aluma Omulimi byalima ebbeeyi n'ebula Songa ebiguli bw'ebbeeyi erinyise N'alimba abantu nga sitaani bwakola Abantu mbanyesa obwavu songa ye munyunyusi nnambeemu buli kalungi ak'eddiza Alazaamu akokolo ng'omuntu wa bulijjo atuuse okulya ku ntuuyo ze olwo balenzire ng'enduulu bakuba nga beebazanga n'amazina abatena babuuza kubanga simanyi mwebaza mumbuulire okukutwala mu kasambu n'oleka wabatu gwe n'okolanga n'omusaala tofuna bw'otuyana gwe n'okomba entuuyo bwe yatukiinanga balenzire nga beebaza kubasasire bambi kubasonyiwe Sali 25 bambabulire mwezi Januari omwaka 73 Katonda n'atutikula eggulu ky'oyita ekinene ke katono ojaliye mwebaze olw'ebirungi byakola mu Idi Amin Mukama mwe yakkira ne tuwangula mu 62 mazima tetwefuga ku luno Okote lwe yawangulwa twebaza Idi Amin webale wakulembera bulungi ejje webale era ne baganda baffe ab'amagye abawansi ne mu bbanga mwenna mwebale mwakola omulimu ogw'ekitiibwa kulwa Katonda n'ensi yaffe mwakola mwatuwanya sitaani n'abalenzi be bangera bakeenadokosi nga bajefuze mwebale mwatuwanya olunnabe mwebale nnyo mwatuwanya olunnabe Okote kyabeeredde nga kajogera n'omukazi yawasa muganda atusomoze Okote yali sitaani atalina kisa mu kutemula abantu mweyayita anafuga yatta abantu ng'enzige yaziika n'abalamu mutaana nga batemya Mukama n'anyiiga kuba yamulaba kale munnafu batawawazi baffe twababa wa Katonda mukulu ye n'asala Seruka mama yite naye yakamulwa n'akaaba amaziga agakize ebitabina kali kaalabe kye baamulira ani yamanya kyali nga wabeera kanoonya